abeesimye ennyo mwenna abajje mu press conference olwaleero eyaggwanga mujje olwaleero nzize lwa promota munnange big event abakuba Chameleone kyali leero wano lw'ensonga nti tekwematira awompulira bulungi ekindeese wano olwaleero nakwatiddwako jjo olunaku lwa jjo nabadde ku buliri bwange nendaba omukyala Biggie event ng'ava amamatiza mu maaso abaana bange okufaananye nakaabye manyi tekitegeeza okuteekateeka ekibulu nekitabeerayo ku lunaku olwo lwennyini era y'ensonga bajjo ne balumya bwe bankubidde nti mujje tubeerewo eno kontakiti ya muyindi wabula eno press conference ya promota ne mugamba tulina okubeerawo ebivulu twali twatusookina ku kigambo ekituufu era ndooza mwakiteekedde naye lwakuba nti eno konsati yali yategekebwa dda ng'erina okubeerawo era mbakakasa olwaleero amayembe emizimu pasita bugendekaze konsati egenda kubeerayo twali tusookinze ebivulu emabega yonna omanyi mukirize mugaane eriyo bannannyini kintu nga be boogera ekintu kiteekerwa mu nkola twayogera ntuba nti ebivulu tebibeerayo abaabitegese tetubasanyukirako naye tekyabadde kirungi temujeemeranga pulezidenti bagambanga nti olwaleero public holiday eriyo abemputtu abakugulamu ne bakola naye nga ekigambo ki etteeka liri libaweereri nti pulezidenti yakoze eki yateddewo public holiday kigamu okuteekateeka ebivulu kukisamanda naye kino olwoge kyali kyakubayirawo era mbakakasa temundabye nga nze wano nemulaba bajjo ng'atudde wali balunywa ekikulu kigenda kubeerayo mu linnya lya yesu kristo mpozi obugambo bwange olusembayo bugenagenda bwa Chameleone Chameleone teriyo kintu kibaawo nga tewaliwo nsonga ate waliwo ekibaawo nga buli ekibaawo mukama katonda lwa yakiteekateeka ate tukuze tugaane ne sitaani alina amaanyi sitaani waliwo lwakuba katonda busu nsumukirize mugaani kubanga ne katonda sitaani yamulemerera n'amulekawo naye waliyo essaala ekitali nnungi eri Chameleone Chameleone tukuze tugaane ebikolobero bingi bingi essaawa ey'okubikendeeza essaala z'abantu eriyo omuntu agamba nti kamunyebikolimo by'enkoko tebitta kamunye naye buno bemulaba bufiride kuwayo oba bufudde era oba bufudde ebikolimo tukirize tugaane mbadde nsaba eddogo liveewo eriba nga buliri liveewo olwa Biggie event kuba talina musango omukyala azze okuyiiya talina musango ebisiraani bye biba byakujja bikomewo nga konsati za Biggie ziwedde era mbadde nsaba tetuzze olwaleero ate nga tugenda kufuna n'ekisaala okuva ewamutabani wa kirabira omanyi omusajja mukulu ono tumulaba wa taata we twazanyanga naye tepo ng'alinga bwomulaba ate ye mulokola omutuufu atali bano abasuula abantu ebigo ovaewuwe nga kyayogera kyekyo n'ovaayo ng'okumi teyagala kikyogera okuba ali wano ate yakaze wano tewaliwo obulogologo webanga weebuli obulogologo obwo bagamba balamu yaloze ekivulu kya Chameleone naye webanga obulogologo weebuli kugenda kuvaawo mulinnya lya yesu nsaba abantu mwenna nga abiri munnya tubeerewo wano tuwagire omukyala ono tumuwagire n'amaanyi nze Chameleone simukwano gwange era mbadde mumanyi ngenda kujjawo nagandiise kuba bakimanyi bagandiisa naye nga mulisa kuba kimwekuya mwetaaga neetaaga aba tanetaaga nange bakimwetaaga era geze Chameleone tubamubanga ekituufu geze Chameleone tubakyamubanga limba lutya bye yakola edda yeeyogerera Chameleone yemuyimbi yekka asobola okuyimba oluyimba jamira abantu ne badigida asobola n'okutuuma konsati yejamira abantu ne badigida tubakyamubanga luyimba lutya ate nga n'ennyimba empya foreva abadde n'oluyimba ennyimba ennyini bazisambula emabegaabo mbadde nsaba n'ekitala geze Chameleone akwatibwa ekisa ekizibu ekyaguddewo kyavuddemuko wafunye ku kisente ekigambo ekituufu wa kupromota sente kuba promota singa tiyatekisente tiwali kunye sente eyo sali musali yakwaddemu 15
Sipika ya kuwade sente. Kwata wakati owe kupromota yeta. Kupangu sente kutumila kuwa konsa kigiri. Bero we kisabo. Tawe la wakisa nao tuwaja kule ya wakisa. Ono promote mbira jari mi. Sinu. Luwati sipaka jindalo. Mpita abantu mwenanga abili mwenya. Kumerewo. Ateke munda riwa no konsa kigina kubira yo. Konsa kigina kubira yo. Eto kuwe kwe. Ah. Kwa atakiriza mukatonda kusaba kakato omuntu yena ina takiririza teriyo muntu abera onga takiriza mukatonda nabera successful akazungu kenjogede jekali teriyo muntu amayembe emisambo abakiriza mu rubale nawo benyinyi bogenda musaba bakugamba katusabe mukama kirize bajaja bakuonye kitegeza tina amayembe nawo bamama fina amayiri katonda chi katonda jali tera takiriza mukatonda okuja kongo olimu guwaddalu ngoli mujega ogambe tozeru akamilioni ozeru amtegese because kamilioni temukwatagana omwala na eramba de mayu ali wano agandi senga muri senga batirokola amachi abimanye ibintu byebyavuma abantu nechinja rubagamba size wano lwa kamilioni ngo omuntu kubaye kamilioni ngo omuntu sichali wange nange sichali wange sichali wange nange siri chaliwe nindi wano kisoka yi music we ndi chaliwa music we nechala nzize wano lwa promoter munafe big event kubanga tumanye mbeera jayitamu atene chali ndongo twali tujistopinze mchimanyi president bayogera nemukole mputu obogena kufuna problem twali twa stopping ebivulu mpaka ku system mand maloku kutereza chinu cha revenue abayimbi abasalako basaleko bananyi nibifo basaleko na ye abakole mputu nebategeka ku valentine roza byabade mu abitegedde na yo lwalero tuze okukona mu stamp enene nti abiri munya big event concert ye ya gwanga mujje tusaba mukama akirize kunebereyo sitani na malogo agabadde one sale mbi ezibadde zitambulira obo lyawo kumuyimbi katusubire nti pastor bugembe byene byenna abigobe ne bivawo lwa lero lwacho muyimbi atambulira ko esale mbi ne sitani anyizi zo manya abantu abamu tubagala kwogera mazima atenga abagezigezi bagamba nti amazima gali kufulo weddembe Jose Chameleone anyizi za abantu bangi Mbe oruembere eyo biziki lwachi esali mbine mizimu jitambulira kamili chengamba Jose Chameleone ekituvu tulina okukyogera no tambula nokuba wa boda no mukuba kiboko ofuna bulungi eri omuntu eyafiire ewuwe bino labadde sibyogera kubanga enombaga ye ya kusatu naye obeerayo sale mbi ne mukama Katonda aziwuliriza nezituuka obooli awo tetujja kugamba nti zezaleese embeera eyabaddewo watiri kibonga mukama tasazakoze eki tasazeewo naye alina okwetereza okwenenyeza abantu byanyiiza naffe tunyiza abantu naffe tubeetondera naye si ensonga yatuleese wano ensonga y'abiri munya abiri munya tubeerewo badde bulijjo siffe tubagamba okubeerawo naye tubeerewo nga abiri munya muwagire omukyala munnammwe muwagire Jose Chameleone naokeza nti ekisawe kyabaddemu eddogo era lyasudde stage olikirizaamu eddogo twalisangawo tetusobola kuliggyawo twali sangawo ate ne mukama Katonda sitani yamuteekawo olw'ensonga okimanyi nti sitani waali ate sitani waliwo lwasinga waliwo lwawangula ne lwakuba nti awangu akeera nnyo ne ayinza obutawangula naye nga ate asobola okujja n'atuukiriza kyatuukiriza naye mukama Katonda amala najja n'asaanyaawo embeera eyo ffe tukkiriza nti eddogo gyeriri bana basamize gye bali kati ani aba yalete dogo yali simba mukisa tetumanyi chenkugambye chengamba asagara kogera ku muntu usawo kogera kalebule kirungi ekisoka nino concert yali ya Balam Balam babere eyo nga yajimujjako mu mbere tali nungi kirizo bagana abamunyivu ofuna bulungi kuba teri akiriza kuteeka abantu sente nga tajjaze kujja magoba Balam babanga bamuguza concert ye ya Chameleone ni bafuna butakanya tasobola kusanyuka naye kidogo okuba nti Balam yali lese kiina ku bukakafu mvudde ku TV nahambuza tonteka mu mbozi z'abaana bato tegula gura bintekamu mwebale nnyo mwebalire ddala.